Okyalaba okwanjula n'embaga. Nolaba nagamba mpa ku kulima olaba okoze. Bade mayinga tolima kwa musana. Kakati munange wojjidde nga waliwo omwana mulenzi oyo gw'olengera mu butuufu bw'aseka ogamba nti enaatonnya nga ayogera ebigambo bibiri n'alandagga n'abeera ng'oli agula akaliga mu katale awoza kaswala obugulu gy'obeera akatwala kusamba ttaka ayogera kimu senga ggwe mu butuufu senga abantu abo bamanyi gwe abalagirira obamanyi kuba engalo. Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar wa lillahi hamdu. Kakati bw'oba ng'obamanyi sagala kulwawo watandika otya jajja kitya ddi wanje nga bagulawo omuzikiti abaami abo ne bajja mu muzikiti. Tuwulira iye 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 olwaleero luno lwennyini kuliko gatomera ennyonyi eno yiye eviiridde ku mukono gwa kkono paka ku gwa ddyo nga eba muntu mu butuufu saagala weesumbuwe saagala weetawaanye njagala mu butuufu ove ku abiri ove ekakeeka odde naggulu mu butuufu odde mu bufu obwo okwate oluwendo olwo ogende mwana mulenzi oyo omusembeze wano. Bonna boolaba abangi bwe bati era ensonga yabayisizza okuva obwenkya kubanga bakedde tebunnalaba ddala obwedde wali wano batudde balinda kyennabayisi kyeyogedde tewali wadde okulimba dde okukonjera wano okwayiriza nabayisira ye mwana mulenzi ono oyo olwa mwana wange omwana wo Sumayiya Nakasi awali nawe mumati kikubira engalo bange Senga mutuuze laba omulenzi weekoza omulenzi weekoza abange
awo bw'amuvaamu olowooza tafa. Amazima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tata nange ndi mtume naye omukulu byatumye abipandiikidde mu bbaluwa ndoza bakibadde wakwatira ku kubanza kiwa kusoma Kikulu nnyo. alhamdulillahi rabbil alamin thumma salati wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin amsaina wa amsal mulku lillah akamulikana akare ayagalobere mukuminkiriza mwe muddako agamba kale neyakiragala inshallah namwe Allah ayinza obbawaayo chansi nakwegese nga wali wano senga kati mugumu wangi gwoliko gwolitako ate gwolibeerako kitange banange abaana bewaana bano bannange muyite mu bwangu fe twakedde naatutuma ekirala ye simanyi oba anaayambalaki naye mulaba nga ayambadde ekkala ya white mufuire Snow White laba engatte eno kibagikola bagamba Snow White mufuire olwala bwesiimuuza ssente ezzaako sanitizer abange omukolo gwa ssente lwegute gubeera ate teguggwa mangu kati gwayagala ogwabaavu tewaalize n'agamba ekirala ye akasero kano akaddako ataddemu ebintu bingi naye banno bategeeze nti investa yazze ebikulema ne banno baweeko awo mwe mwogere ngalabeebasumma kano akogeredde nnyo ye n'agamba w'omukwano summa juiso wa apolo wa apo nga agala nnyo kyava nkuwadde okolaba nga anyizeemu ye duka mangu ku supermarket amazima onoonyeka juice aka apo gamba kiberenge ekirabo musendasenda awulira obusungu bubula ddala eno newaffe tukamula mubisi gwa kayinja wakayinja polira kitange polira abo manyinaze tebajja kulekeraawo abo omwana gye bamutwala summa ali waggululire aye mwambaze engato mumujjaawo mumwambaze engato webale nnyo nabo omugaga yimubwalidde emaali tomuyisa amazzi muleteko wano katono nnyo muleteko katono nnyo wanajja wano mu ntebe yammwe weewaawo mwana wange tambula obudde bidiogere bulungi olina okudda ekikyusa kale tutuule batanyumya kuzebweru abobulamu akola gulimu ssente banna batuulira ku munda banna omulenzi ayayayayaya
Programu yaffe ey'okwanjula n'embaga bw'ekiweweddye mukwano naye nga nyongera okugamba nti nga tetunaakumaliza programu tutako kye bayita akalowoozo nogamba abo bo baana era be batu ebisinga ebirungi abantu abasinga ebirungi byonna bye batuukako babeera babikoleredde era nga bamala obikolerera ne bateekamu kye bayita obugumiikiriza okitegeera mukwano kakati no mukwano naawe kolerera ekintu ekyo ate omala oteekiriza olina okubeera nga osobola okutuuka ku buwanguzi ebintu babituukako bwe batyo kyobola ebiseera ebisingira bamama betukyaza n'abagole betukyaza bagamba muno omuntu wange mbadde maze naye emyaka 5 mbadde maze naye emyaka 10 naye gwe owuwo maze naye emyezi 3 oyagalira wakola eki akuwasizeewo gye bali abali lake ne bakifuna naye bw'obeera nga gwe tobadde abo gweyongere okukola ebituufu omuntu omwagale omulaga omukwano omutegeere omugumiikirize tujja kuba tuli awo nga nawe otuyita ku mukolo gwo tujja okweraga kitegedde kale ne munaye nkugamba nti ndi wano ku Malakai Ecology bw'obeera tolinnyangako ku Malakai simanyi kiki kyoliko abanoono abanyumiza ki mu Uganda yonna noba nga tolambulangako ku Malakai notajja kusulakoko mu tree house notajja kusulakoko mu penthouse buli kika kya nnyumba kyewolere ku TV mu nsi z'ebweru kiri wano ku Malakai osulamukko bw'oba tosobodde kugizimba wakiri bakuwa chance okisulemukko ennaku 3 ojoge ate nga n'ebyokulya byawe biwooma nnyo osobola okukolera graduation party reception y'embaga baptism birthday Malakai Ecology ekitende ennamba y'essimu kweri bakubire osobola okubeera nga tojjawo olye ne ku fish olye ne ku pizza zenna mukwano gwange alinnya nnyonyi n'agamba nzize kulya pizza ya Malakai male nzireyo n'alinya neyeekoona wano namala n'alinya ennyonyi n'addayo nga azze kulya pizza ya Malakai okumanya ewooma lya ku ssente z'abaana oba bazzayo ku ssomero jangu zireeko ku Malakai negamba nze Sharita era nga Sharitas by the world tugamba nti ekisulo kikoma wiiki eno etandika nolwekyo mukwano bw'okulaba nti omwana w'omuleeta muleete tojja kufuna space osobola okujalira ku Nkuma Road wakoma ekizimbe bakiyita Sal Complex naye nga tutegeka omukolo gwonna mu lunaku lumu tulina saluni ekola ku bagole tulina gowns changing dresses maize dresses gomesi na buli kimu nkwagala nnyo omukwano ninze naawe okulaga omukolo gwo ng'omaze otuuka ku buwanguzi ate tweyagale bamami abakolamu mwongere okubampereza tugenda kubeera nga ate tuddamu okubakyaza mpola mpola inshallah amanya gange bampita Sharita mazima wanvu nkoze ne Shafik nenkola ne Philip n'abawala ba Malakai bonna Fiona Angela mukyala Janati mwena ababeera ku Malakai Ecology mwebale nnyo mwebali ddala kubeera nga mulina customer care you're the best you guys nze amanya gange bampita Sharita mazima wanvu mukyala kaweesa ukitegedde bye bye Sirimba lero bino byogera bya ku moyo oboyo omutima gwange munda